mukusikanga n'omuguwa nani nzukuse kulya ddaaku gayi oba twava ku ki gayi n'akasuka pako nga mulimu amazzi agoocha yes era nyina n'enkovu naye lwakuba ndowooza tekyalabika laavu yakwokesa abantu abamanyi poze ebintu bya trendinga nnyo lwakuba tiffe tetuli baserebu singa twali baserebu bandi ntimbe omusajja akuyira amazzi ng'omumye akaboozi yes kozi nali ntudde nga ntabula lato oli eddaaku ndyeddaaku Shalom najja nenfuluma nga eddiba lisigadde ku night mu kifo ky'okunneetondera ate yanoba kozi nali mu ddwaliro bwe nkugamba nti emikolo nze nagyekolera towakana ng'oggyeko lweyiko makuloni biki Shalom nagula sukaali nengula omuceere nengula ettooke ebintu ebisinga byonna bye baleeta ng'oggyeko bye bateeka mu bubokisi nze nabyegulira omusajja agano sazaamu omukolo nga ne mama wange essawa waliwo we yatuuka ng'agamba tukireke kiveewo kigwe kiveewo baleme gamba nti muwala wa gundi yali aleeta omusajja ate omusajja n'akola ki n'atajja okitegeera negulira ebintu Shalom nagamba omusajja ogambye na $5,000,000 zireete tukole kitangamba mbate naguze akaduuka bunyina akaduuka k'abyamasannyalaze ke naguze kenjagala okutandika okukoleramu Shalom nengamba waayi alabika yaguze akaduuka kumbe yali alimba nga n'akaduuka tekaliiyo Shalom nagula ebintu negulira ebintu era famire yange yonna gye muli mukimanye nti ebintu bye mwalya bya mwana wammwe mwalya bya mwana wammwe zali ssente zange si bya mwami byali byange Shalom nze ku mukolo gwange nakola ekintu ekitabangawo era ekyalo twakireka kiwuniikirire nga kiwuuma Shalom omukolo gwange gwaliyo mu gw'omunaana nga 16